nti ono baamukabasanya ono tebaamukabasanya naye nga nammwe bwennyini mukimanyi nze Kiyuba Jenna era nga nasomera ku ssettendekero ery'Abayisiraamu Ekibuli the Islamic University in Uganda era nga nange ndi omu ku baloya abato. Weewaawo twekubidde omulanga ngaffe baloya abato naddala kati nga omwami watubuuzizza ku nsonga y'okkabasanya abakyala we bakolera. We shall be in a very there's going to be equality in practice, especially when it comes to the females. They talked about the issue of Tula Munyonyo mu mwezi gwa December. To a young lawyer is a person that has practiced for 1 to 5 years according to the description of the Uganda Law Society. As in Uganda, that is our membership. Thank you for to a young lawyer is a person that has practiced for 1 to 5 years according to the description of the Uganda Law Society. Tula Munyonyo mu mwezi gwa December. Lawyer Arthur S. Baliruno. Kya mukisa nnyo okubanga nze ng'omuntu neegattira mu Young Lawyers Network. Era kya mukisa nnyo nnyini ddala nno bannange ensonga nnyingi bazikoonyeeko lwaki twagala okuba mu buweereza n'okukuŋŋaanira awamu ate era ne tuba nga tutegeeza ne bannamateeka abalala bonna ne baba bato ne baba bakulu okubanga balaba ensonga ze tuli mu kwogerako ne baba nga nno batwegattako kubanga kye tukola okiraba nti kyagala kuyamba society eri wansi. Lwaki ndowooza bwe ntyo kubanga sijja kuddiramu ddala bannange bapulida bye boogedde naye ebimu ŋŋenda biyita kungulu bwe nti society yaffe eri mu kaseera akazibu ak'enguzi. Lawyer akola kintu kinene nnyo mu society. Bw'aba nga ateeketeekeddwa bulungi ng'embeera mwakolera zitambula bulungi nno tulowooza nti aba ajja kukola n'obwesimbu. Kizibu nnyo omuntu okukola n'obwesimbu nga akolera mu mbeera enzito oba embeera enzibu nga bannange bwe babannyonnyodde nti balooya abato tebaweereddwa mukisa we bafuna zi maternity tebasasulwa nga bali ku leave n'ebintu ebirala ebisoomooza. Tutunuulidde ensonga era ey'okumala LDC omuntu ng'agenda okukola enrollment n'amala ebbanga awo eri bali muweereddwa ne tulowooza nti ate LDC we beeyina empapula ze ng'ali authentic nga bamwekizamininze nga muntu mulungi yandiyiseewo buki buyisi. Ekyo nno tukireeta wano wonna asoma abamu ku bawandiisi abatunuulira amateeka okuweereza amateeka mu bulungi ne mu bwenkanya ne mu bwakatonda. Omusajja omu bamuyita Michael Schatt agamba mu katabo ke bayita Redeeming Law n'agamba nti omuntu bw'omuteekako competition ennyingi era naye munnamateeka n'oteekawo eno criteria n'oteekawo endala kitegeeza omutwe gwe ogw'overwhelminga. Omuntu gwe wandifunye nga lawyer omutuufu ofuna lawyer mufere because akooye nnyo omuverwhelmings ennyo. Kikyentegeeza nti tulabe emitendera egyo wawe gikoma tulabe nti lawyer ono tanyigirizibwa nnyo bw'abanga n'atuusa obuweereza. Ensonga endala gye ntunulako etateekeddwa kwenyikiza abantu mitima yeey'okuba nti w'otunula mu bitabo bya Kristo oba Bayibuli ojja kutunulira ku Exodus chapter 18 verse 18 ojja kulaba nga Sezaala wa Moses amugamba nti mwana wange wonaba ow'obuweereza ng'olamula banno ojja kuweyaringa out ojja kukoowa ng'okikola wekka. Kakati nno naffe aba Young Lawyers Network twagadde tweyongere ku bitongole ebyenjawulo kubanga already biri mu kuweereza naye obuweereza tebukoma. Nga bwe yamugamba nti ojja kukoowa naye oteekeddwa okulonda abasajja abatalya nguzi abasajja abalungi abasajja abalina karakita ennungi mu society bakwegatteko Moses olyoka oweereze banno obalamule bulungi. Naffe nno tutunula nga mu kukuŋŋaana okwawamu twegattidde wamu twongere already ebibiina ebiriwo n'ebinajja n'ebiribaawo y'ensonga lwaki mwannyinaze akinokoddeko nti tekirimu byabufuzi wabula okuweereza. Nnyongero kinogaanya nti tuli mu kaseera akazibu ng'ensi yaffe ebigambo by'enguzi tebiva ku TV. So sigamba nti njogera ku nguzi ndi mu kulaga nti lawyer ono bwe tutamuteekateeka bulungi ng'ate musaale nnyo mu society yaffe eno kubanga balooya bakola mu bifo bingi nnyo. Twagala tube ne balooya abateredde balooya be tuyinza okwesiga balooya be tuyinza otambula nabo ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe tutunuulira eggwanga
nga tuteekeddwa okwagala eggwanga lyaffe era tucommunicatinga okwagala eri ensi yaffe. Era eryo ly'ebbanja lye tulina ate era ng'aba Young Lawyers Network twongera okukozesa eddoboozi eryawamu okusiga ebbanja okutuusa omulanga gw'okwagala ne generally mu nsi ate era ne mu fraternity yaffe nga baloya. So baloya abali senior ekigambo Young Lawyers nno nakyo nnyongera okukitaputa nti tekitegeeza butegeeza muto mu myaka. Ayinza okubeera nga lawyer nga yakayingira amateeka naye nga mukulu ate mu myaka naye era naye tukuŋŋaana naye ne tutunuulira nga tugamba ku bonna bekikwatako nti lawyer ono bw'abanga embeera mwakolera emisolo egirina okusasulibwa NSSF nga taweereddwayo ogenda olaba nti w'omunyigiriza tetugenda kufuna muntu mulungi naye nga tuli kusala empenda n'entotto okulaba nti tuteekateeka eggwanga tekikoma mu mateeka. Ekintu kino kye tukola leero mu Young Lawyers Network twagala kisale kiyambe ensi eyawamu. Bw'oba ofunye lawyer gwe client obe ng'ofunye lawyer ow'omutindo obe ng'ofunye lawyer owe ensonga mu buufu obwo. Zezo ensonga zange neyanziza nnyo neyanzeege. Give me my Luganda will not Luganda, but fenga abakyala mu profession ya the legal profession kyewunyisa nnyo nti ate ffe abandi badde tukuuma amateeka fe abagamenya. Munaye nno w'ozaala toli sure nti oba onaakomawo omuliivu omanyi amateeka gakuwa emyezi 3 toli sure nti eyo emyezi 3 bw'okomawo omulimu gw'onaagusangawo. Nze nga maama kyamukisa nnyo nti nze gye nali nkolera munaye banfangako naye ku bakyala abalala bw'ozaala you're not sure nti onaakomawo oba omulimu guno ogusangawo ate nga legally oli entitled okusangawo omulimu gwo ate balina n'okusasula ng'oli mu leave. So kyewunyisa nnyo nti 95% of the female lawyers webazaala ate ne bakomawo emirimu gyabwe tebagisangawo. In fact abamu bw'ofuna olubuto kikoma ku ekyo because of course olubuto lujja ne challenges zimu na zimu nga you don't know what is happening the next mood swings and what mu kifo ky'okuyambako ate ne nobeerako ku mulimu gwa until paka nga myezi 9 ate munayo omulimu gw'olumu togusangawo then you know in one way or the other. Then waliyo n'ensonga endala ya sexual harassment simanyi we bagiyita mu Luganda sexual bakyogedde sijja kikiddamu munaye no in our fraternity kijja kwewunyisa nnyo naye ate gye kiri nnyo sexual harassment. Most of the young girls are not being paid for what they can bring to the table. They are being paid with their bodies. So it's one thing to be beautiful and it's another thing to have the brains. In the profession they don't consider it. In most, I'm not saying that every chiriyo buli wamu naate munaye abawala they are being sexually harassed. They are not paid for their work naate babasasula lwokubanga beebaka ne ba senior lawyer. Kino nje kyogera senior lawyers are sleeping with the young lawyers to pay them not because they have something to bring to the table. So chovola abafenga Young Lawyers Network tuzze ne twegatta ku baami bano with the females ne tugamba it's high time abachala it's high time they also considered us, they paid us for our brains and they do not take that opportunity to use our bodies. Okay, I wanted bana ne babanga nabo basobola okufuna mu scholarships ezo. Ekirala kyo kye tutunuulidde ng'aba Young Lawyers kwe kukuuma ekitiibwa ky'abakyala. Abakyala bano abali eno emabega bonna tebajja kuwulira bulungi ng'okumuwa omulimo omala mugamba abiikula ebisambi. Twetaaga obawe emirimu ng'osinziira ku bwongo bwabwe n'obusobozi bwabwe. So ekyo nakyo Uganda Law Society tugisiza ddala ku nninga ebeere ng'evaayo ne policy ennamba ku sexual harassment, eveeyo ne policy ennamba ku wages oba engeri balooya gye bateekeddwa okusasulwamu, eveeyo ne policy Uganda Law Society ekibiina mwe tugwa kyogere ne Law Council kyogere ne LDC feffeka mu Africa ndowooza oba mu East Africa otumala LDC ate n'omala omwaka mulamba nga tonaba kwenrollinga. Universities ezisinga Kenya, Tanzania ne wano juzi buliwo Juba bwe baba bamaze okusoma last stage yaabwe benrollinga n'empapula zaabwe. So kati fellow council ekyuseemu etteeka Uganda Law Society to advocating leffe nga bannamateeka abato nti omuntu bw'aba ayisa ebigezo biri ebya LDC
ate full stop eno wano jatataddeeko nga applyinga ku law society ku law council temukugira buten rolling kuba omwana ajja neyeerabiramu just late emu ne bagaa gwe tewayise mateeka ekyo kibaleetera mental health omwana naaba nga takyakisobola nakwekkiririzaamu naye ate nga yamalira ddala LDC. Ensonga esembayo ffe gye tulowooza nti bannamateeka bateekeddwa okufiibwako y'ensonga gye tugamba law society ebeere nga esaba law council eve mu analog edde mu digital. Emirembe gikyuse, tewali nsonga ku lwaki tukyasimba line okubeera mu enrollment. Omuntu akolera US, omuntu akolera Bungereza ng'omugamba akomewo e Uganda asimbe line enrolling. Omwana bw'aba amaze LDC nga bamuwadde empapula ze nga ageneratinze PRN ku URA asasudde emisolo egyo ateeke buteesi mu systemu ndowooza mubiraba URSB bwekola mubiraba immigration bwekola. Law society ne law council bazimbe system nti omwana asobola okuteekayo erinnya lye n'enrolling nga teweetaaga kusimba line. Ekisemberayo ddala kye tubategeeza abamu babadde batandise okubyogera eyo nti tuzze tuli kibiina tugenda kweyawula ku law society tukole ekibiina ekya gavumenti etutaddemu ssente. Kino ekibiina tekirimu byabufuzi, kino ekibiina tekirina kkala yonna. Abamu abambadde red mubalaba, abalala bambadde yellow, abalala bambadde blue. Ffenna tuli kyekimu nga balooya. Aba NUP wano mwebali, aba FDC mwebali, aba NRM mwebali, aba JEMA n'abaluchamus aba Progressive Party nabo mwebali wano. So n'aba PLU nabo mwebali. So kino ekibiina kigatta buli ali eyo ng'owulira ng'oli munnamateeka omuto oyisiddwa bubi. Tulina platform, tulina systems zaffe mwosobola okuraisinga comment yo netugitwala. Nja kusaba ekibiina ekya abalamuzi kikyuseemu. Bw'olanga nti oyagala magistrate grade 1 naate nga tonatereeza bya enrollment, ogenda kukiraba nti omwana amaze LDC ajja kumala omwaka mulamba anoonya mpapula za enrollment. Naye ate gw'olanga nti oyagala balamuzi bato okuviira ddala ku LDC ate otaddewo kali ka gap nti alina okuba nga ali enrolled, ekyo kiba tekikwatagana. Eyo enkola nayo bagikyuseemu. Emirimu gy'aba young lawyers mu summary ng'era maliriza, tusaba gavumenti etuconsidering ng'aba young lawyers emirimu mu bitongole bya gavumenti wabeerewo emirimu nga ba young lawyers baga nti okuva ku mwaka gumu paka ku myaka ng'ebiri ebyo bye batuteerako nti myaka 5 experience tetugifunira mu byenda, batuteerewo nti kuva ku mwaka gumu paka ku myaka 2 naye gavumenti ejja neesaba experience ya myaka 5 ne tukompitinga n'abantu ab'emyaka 2 ku kifo kyekimu. Era mubiraba mu ba magistrate abato ojja ssanga nga n'abantu ab'emyaka 2 nabo basaba kuba balamuzi bato. So ekyo tekirina, ekyo kitukosa nnyo. Tugenda kuyita olukungaana lw'aba young lawyers bonna okuviira ddala ku university. Muwulidde Council Tony warambise ensonga ezisoose. I'm called Rachel Ayibali from Crimson Associated Advocates. Kakati, the reason why we have this Young Lawyers Network, probably someone would ask what is Young Lawyers Network and why do we have the Young Lawyers Network? It's not anything new, it's not out of the blue. Other jurisdictions like Kenya, like Tanzania have had it, and it's specifically aiming at young lawyers. So Kenya has had the young lawyers, the Young Bar Association. So that means in Uganda it's something new and it's not something that has been up there. Like they've said, there have been other associations except the one that was uniting all the young lawyers despite of maybe religion, the sex and everything. It's basically for young lawyers. So and the objectives of this association is basically for young lawyers and developing their profession. It's developing the profession. It's also going to have mentorship programs which are going to be mentoring the networks with experienced mentors. Of course, senior lawyers. The senior lawyers are going to also be part of the association so that they can mentor the young lawyers. You're coming out of law school, you don't even know how to handle a client. And this association, its major thing is to make sure that some of the young lawyers who are coming in the profession have a mentorship, are mentored. In simple terms, they have older senior lawyers.
Then another thing, it's also going to look at advocacy and representation. The young lawyers, the rights of the interests of the young lawyers with the border legal community and interactions with the government bodies. And even like my colleague Council Tony said. So, and many other benefits. If you go to our Twitter channels and everything, you're going to see the benefits of this, of the Young Lawyers Network. And to add more on what they said, maybe there are some things that as female lawyers we've not been getting. You go for maternity